It is the final channel Zanela alongside SPV Graphics and of course AfCloud. Nga bulijjo ekiriwo kati kyakuyamba bantu abali mu buzibu olwa ssenyiga ono eyafuuka ekizibu. Omukulu wa Gagamel, CEO Bebe Cool Big Size munene munene adduukiridde era abannayuganda, wabula ye akozeewo ak'enjawulo. Embeera agitutteyo ku ministry gye balina okureceivingira emmere engeri gye batakkiriza bantu kugaba mmere, wabula ye n'agamba eyiye bagiwe abalwadde b'akafuba ne bannamawulire ne ba DJ. Mpuliddeko ne ba DJ atutte ebijanjaalo n'akawunga. Simanyi tewali ayinza kuleeta ku nte oba ku nkoko, kuba kati buli omu atuwa bijanjaalo kawunga, bijanjaalo kawunga. Engeri gye baleese ebijanjaalo n'akawunga ebimala, kati mutandike okutuwa ku makuloni, ku nkoko, ku pizza, ebintu bwe bityo bidduukirire abantu. But it is the final channel, Zanyan SPV Graphics and of course AfCloud. We out.